السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتنا وأوقاتكم بكل خير. ثم بزاء الله سبحانه وتعالى نجني لك nja bakubiriza nti buli yenna abajja mu dalasa wano ng'ojja mu dalusu kusoma kebeere eno kebeere endala okubirizenga munno salaamu aleikum okubirizenga munno mujje babiri ojje ne munno nabbi yagamba nti li ayahdiya llahu bika rajulun wahidun khairun min humri niami li an yahdiya llahu bika rajulun aw rajulan wahida allah okuluŋŋamizaako omuntu omu yekka najja mu darasa ng'azze ku lulwo gw'omukozi otya gw'omwogerezza khairun kisinga min humuri niami ebyobugagga byonna byewali olowoozezzaako naam bw'oba ojja mu dalasa ntegerekeka musoke muleke bantu ba enkaayana zaabwe zibaliko ebirowoozo biteeke eno baddega bw'oba ojja mu darusu jangu ne munno mukwate ku mukono omugambe jangu tugende sekawusi ampiseeko wampiseeko naye tandabye ng'ali ne munne ne mpulira essanyu nga batambula bameka babiri negamba nti alhamdulillahi rabbil alamin kale singa n'abalala bajja babiri n'omulala n'ajjayo n'omulala nga bazze babiri kiba kya bbeyi barakallahu fikum tunakigezako insha allah ewa allah tuteremu obwanga nze nange ntambudde sambudde nzekka ntambudde babiri mashallah tabarakallah naam tukyagenda mu maaso ne darusu yaffe eya tafsir wetuvuunulira ekitabo kya allah tabaraka wataala twakoma omulundi oguwedde nga tutandise okuvuunula aya esooka ku suratu alhamdu oba suratu alfatiha era nembagamba nti aya esooka nembasaba mukkirize tujawulemu patisi bbiri paati esooka nabagamba nti kyekigambo nti alhamdulillah ne tukyogerako wiiki ewedde era ne mbategeeza nti ekigambo alhamdulillah kigambo kinene okumanya kinene abamanyi baatuuka okwawukana ayuhuma afdalun kiriwo ekisinga ku la ilaha illa allah n'alhamdulillah kiriwo ekisinga ne mbagamba nti okwawukana kwabwe n'okukubaganya ebirowoozo ku kigambo kino kyali kitegeeza izami lkalima bunene bwa kigambo ne mbalaga obunene bwakyo ngaomubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwakyogerako ng'agamba nti omuntu bw'akyogera alhamdulillah wahakatha bamalayika batuuka okubuuza ekigambo kino tukiwandiike tutya ne batuuka n'okuddayo wa allah bamubuuze ebyo twabyogerako wiiki ewedde alhamdulillah ne mbagamba nti kitegeeza nti amatendo amajjuvu
gonna ga Allah tabaraka ta'ala ma ta'arrabtu fi kalimati Allah au fi ismi Allah tetwayo gera ku kigambo Allah olokuba twachogera ko eri wetwayo twogera nti bismillahir rahmanir rahim betali nabo katono nyo Allah linya eriitibwa oyo wekitibwa Allah subhanahu wa ta'ala eritainayo kitonde kyerala kyonna kisobola kulyeyita hatta ekitonde kyasembayo mu nsi obukafiiri tekyeyitako linnya eryo Allah wabula kyeyita erinnya lya Katonda al Khaliq naye erinnya Allah teriyo kitonde kisobola kulyeyita linnya ery'ebbeeyi Allah subhanahu wa ta'ala lyalina Allah kati omuntu agamba ti alhamdu lillah amatendo ga amalungi amajjuvu ga Allah betwalina bukiwedde nabagamba nti bwetubatandisa okuvunula suratu lfatiha tuba tuyingidde butereevu fil aqida mu nzikiriza ne bagamba masala gonna ge tubaddeko okuva lwe twatandika eri emabega tubadde tusinga nnyo okwesigama fil fiqhi mu fiqhi mu sala n'ebifaanana bulijjo sibo kibadde naye kati gano ge tulimu ga aqida nzikiriza era nyongero kikaatiriza nga mbagamba nti suratu alfatiha suratu lfatiha hiya suratun aqdiya suura enyweza enzikiriza y'omuntu ngaera bwe ndabagamba nti suratu lfatiha ye introduction yaki ya Quran buli gye tunaalaga yonna tujja kuba nga tuyiwa ku alfatiha amakulu gonna aga Qur'an Allah yagakunganyiza mu suratul Fatiha subhanallah biyewunyisa kakati tawhid tawhid mumay tawhid tawhid yenna Allah yamuteeka mu suratul Fatiha yenna emiteeko gya tawhid jonna jiri mu suratul Fatiha سبحان الله العقيده كلها ذكر زيون الله يجيتك من سوره الفاتحه غير ان سينوم توابت تدبر تفميتريزا تسبل كوبيتغيرا اسبل كسوم الفاتحه فيمر بها مرورا كرام ناجيتك واتو ناغندا ناكل شيء اوبوزيت كت ان شاء الله نستقر tunywere tutebenkere tutegere suratul fatiha ebyali bya wiki ewedde barakallahu fikum pate yo wiki eno kyekigambo rabbul alamin alhamdulillahi rabbil alamin rabbil alamin kitegeeza omulezi omufuzi malik nanyini alalamin rabbul alamin kitegeeza maliki nanyini maliki nanyini omufuzi omulezi w'ebitonde byonna alalamin alalamin jamu alam ekigambo alamin kiri prulo kiri prulo wa w'ekigambo alam prulo obungi bw'ekigambo alam alam banange naga alam simanti kitegeeza mu Rwanda baseka bali ondoja kukitubuulira kitegeeza kubanga alam subhanallah Quran eyina olulimi lwekozesa ng'osobola okulunoonya mu lulimi lwonna ne lukubula kirya kati mugenda kumbuulira bakiyita kino mu luzungu
Butina chifuna muluzungu chijia tuangu ilu chita muluganda. Butina chita muluganda, mulunangu loja chifuna. Na ulusoga. Kata alam, alamina, chitegeza fe. Olaba abantu. Abantu olaba. Abasoga n'abaddugavu n'abazungu n'abakonjo. Olaba abantu. Abaddugavu n'abeeru, abampi n'abawanvu, balaba abantu. Abasezi n'abatali basezi, balaba abantu. Ogwo muteeko alamu. Tukira tutya? Amadini ogalaba. Emisambwa ne sheyina seka gwotu lujawulamu. Emisambwa. Ebiteega. Amayembe. Emizimu aha ebigali ebyo nabyo alam ntegerekeka obitegereke ntegereza eyo group kakati ebiri mu nyanja obimanyi bishaka huda mputa octopus mamba ebyo nabyo alam alamul bahar ntegere gonye alamul bahar amajinni ogalaba no badega shetani ogiraba okendoza shetani malaika oziraba jibril mikail israfil oziraba mauto oziraba eyo nayo alam ebinyonyi otegera ebyo nabyo alam mu Luganda tukite tuti yes awe mbadensija naye susa kumala kubyawulamu jukira waliwo engendo okugwa watono nnyo wenjagala tugwe watono nnyo ekibinjawuza mu bwentyo nga njagala kuleeta abamanya bamu bantu tebakkiriza ekyo yogete kakati sokolekete otegedde kyenjogera abantu ebinyonyi ebisolo ebiwuka amajinni bamalayika ensozi emigga obitegeera ebyo tubiyita tute mu luzungu dinya kyeri bikuŋŋaanya ngenda kuba kuba emigga omuntu n'akireeta ate muwane ssente anaayiza okireeta mu luzungu tebakirina balakiwekiri yes universe mu Luganda kiki universe kiki shekhe zai galaxy zonna yerebeka universe bwetwogera alamin ye universe nga tugasa amayembe ebiteega ebinyonyi abantu bamalayika n'ensozi na ye universe kati mu Luganda kiki creatures nakyekikola creatures ebitonde good kakati mu Luganda tukiwe makulu ki mujja kunsonyiwa mujja kulaba oluusi oluganda lwe baakozesanga tubadde tuvundula nga si lwe nkozesezza ntegerekeka olw'okwagala okukuwa ekifaananyi otegeere okusika obwongo bwaffe bubeere wamu kakati universe creatures mu luganda mu luarabu kibaita alamiina eyo ebitonde bwogeza n'okigoba nga oleeta ekirala kakati Allah Sheikh Ismail abadde atugamba nti bye byonna ebitali Allah si bwe kiri buli kyonna ky'otunulako ekitali Allah kye bayita
kyebayita ekitonde mundegera gyenjogera kaakati abamanyi abamu bw'onoosoba mu tafusiiri ez'enjawulo ojja kusangamu ebigambo by'abamanyi ebiyitirivu nga bagamba nti alalam bye bayita bitonde allah bye yatonda groups z'ebitonde ziina ziweerera ddala alfu alam 1000 groups of creatures naye gwe olw'entegeerayo entegeera yaffe ennyangu ojja kubalako 8 oba 9 oba 10 awo okome bantu bajinni mamalayika binyonyi byennyanja biwuka bisolo nsozi ennyanja naki nebi kakati ne space kati omuntu agenda kukoma kakati abamu ne babyawulemu ne bagamba nti alalamiina ebyabiyita bitonde inna fi lbahri 600 alam mu nnyanja mwokka mulimu ebiwerera ddala 600 groups ziriwerera ddala nga alam creatures ziri mu nnyanja nga zanjawulo nga kuli kyeno tefaanagana na kuli kyeno kuli kyeno tefaanagana neeno ntegerekeka bamanyi bagamba nti zirimu 600 wa amma al 400 ebikumi ebina byebiri ku nsi kuno byetulabako nga kino tekifaanagana na kino nekino tekifaanagana na kino hatha huwa llah ya allah tabaraka wataala subhanallah bw'ogenda n'otula ku intaneti n'ogaziyako ku bwongo obwo ojja kulabayo ekiwuka ng'olaba kyagalana kusinga muntu bulungi kiwuka tugamba wallahi kitambula nga kirungi wadde agadde amaaso gasigale nga gakitunuulira naye nga hashara kiwuka buwuka la hawla wala quwata illa billah lillahi fi khalqihi shu'unun kati allah ye rabbu lalamin yennanyini rabbu lalamin yennanyini alamu zonna yennanyini gurupu zeo zonna zetwogeddeko yennanyini zo huwa lmutasarifu fihin mutasarifu seka mu luganda yennanyini kukyusakyusa mutasarifu yasobola okubikyusakyusa nga bw'ayagala tabaraka wataala teriyo omulala asobola okubikyusakyusa kati hatha raddun jamilun kuno kwanukula okulungi ennyo limunkiri atawhid arububiya kwaba abagamba nti ensi eno gye mulaba it was just era it was a very big discussion omusomesa wange yansomesanga geography yatawaananga nnyo nange okutuuka lye yaŋŋamba nti yali mukafiiri simanyi oba allah yamusiramula nabadde twabadde naye nga yabonaabonanga nnyo nange okutuuka lye yaŋŋamba naŋŋamba nti please nkusaba owandiike kyenkusomeseza kuba kyogenda okuyitirako ebibuuzo otherwise ojja kuwandiika ebibyo bakole batya ng'akakasa nti byenjogera byebiki byebituufu kubanga olunaku lumu yajja mu kiraasi nga tusomesa the creation of earth entonda yaki n'aleeta theories ze ez'enjawulo era ng'atulaga nti it was a decayed materials eza decayinga then it formed the earth nezifo ebintu byavundavunda awo nebyekolamu ettaka wano webinga lwemubiraba and it formed the earth nemugamba nti where was the decayed things byavawo ebyo ebyadikeyinga kakati njagala mwongereyo mwongereyoko mwongereyoko decayed byo byavaawa bambi obwongo bwe nabwo naye nebukomaawo obwomusomesa n'asalawo tubiveeko topika eyo tujonga kati haula almunkirun litawhid arububiya bano abagamba nti allah teriyo ebintu byekola byokka
It's a natural movement, you know. Meaning natural. But what is natural? Ngaye njine yogera natural. That's what I call it. It's a natural. No, ata Allah wali batusiza yokutegeera byajja bitya mu Qur'an. Wallahi byonna mwebiri. Ensi yajja ate yeforminga bweti na bweti. Allah wali batusiza biiznihi tabaraka wa ta'ala tujja bikonangako sab Allah tusee. Even kata Allah kama nti rabbul alamin yennanyini universe yennanyini creatures zonna ayeba kwanukula abagamba nti bintu byekola byokka. Ntegereka? Biyekola biyoka. Ensozi zekola zoka neva. Rabbul alamin. Waluwe ya kole ensozi ezo. Era ineso naruwachi ya ziteka u. Omoga zomunu jagamanti. Anadhora. Anadhora. Min ghairi atibari. Omutu yi nasi inga tunulabu tunuziwati. Ninga tafuna mocha kuhiga. Tunuli lulu sozi noru itako uisa masoko emirozo mdibwa angatobi funye mucha kuhiga umogezie gama tifakadilaga fahuwa laghi uyo mtu wabali mumuzanyo wa malaga ate wazanyira musi notafuna mdia kuhiga fala hayata laki toina gula mugulu unchi bana ngetekerekeka katibulichotu nako botuna kawuka ngulaba katambula obongo wabuta nukoka roza kakawuka kanu katambula katia nako kaina magezi obate kaina magezi akauka kana obate kaina magezi ani akakolanga te kaina magezi katambulanga bichi bino bibo para bazungu bi roboti katambulanga roboti oba bokatune boto wallahi ojja kufundi kirango tegedde anna hunaka rabbu nti waliyo nanyini ko kauka kana eh kwa karukali na nyini wako. Mwari mtu ndeko mwe. Mwe. Ani ya liyaba ndekwe wali yempeo. Yempeo. Eno. Abaganda baketa kazimu. Ani ya liyaba ndekwe wali ya kazimu. Walele kaya kazimu wako. Kato mtu wasolo kutunu ya kutunu ya kazimu wako. Wallahi nata funamocha kuhiga. Akazimu wako kala? Kaliko ilmu faiq. Kaliko ilmu. Eya wa guru. Ngomutu atake ndaka tunuli ya kajimu ebi okuiga barakallah fiku. Akazimu. Wakata mati? Dry stone. Ngomuri muzungu nyo. Era ngeda kuiga kwa bini. Chao. Maikati. Kati wataiga kwa wakono iga kwa. Katiba kata dry stone. Akazimu. Kakati bobeera kuno kutaka okalaba nga akazimu akukee ujja. Kati wallahi bono situka olunaku lumu n'ogenda ku nnyanja. Ate olilaba ate ekyewuunyisa. Ekyokunnyanja kiba kirala. Nawangaliyeko ku nnyanja ebbanga. Allah bwana atuwadde obuwangazi. Njabalaga ate ebirala. Kubanga kunyanja kuliko ekintu ekyewuunyisa nga nange laziltu atafakkaru fiha daiman ono mukwano gwaffe Allah musasire bamwita sekutare jenu nyenda yubu nyende namugamba kino nga naye alinga akiwakanya naye kyamala kujja ku TV ne mugamba wayirabayo kunyanja kuliko kibaita ekisoke macho baita ekisoke bakaita kasoke bakaita kasoke ensoke oba ensoke si musoke bajiite ensoke. Musoke ye rainbow. Ye rainbow. Abera ni colors zinjawo. Katabara baina wa kaita na ena biyagano kaita wacha. Ayo tumide rainbow. Neno jenjo gira kuba kita akasoke. Akasoke kajia kunyanja subhanallah. Gharaib. Umusumisa wangayirea umusumisa formation of rainfall. Mujografe, enkola mwenye enkuba. Bwena tuka kunyanya nenda waka nenga kari singanda lini nakala wako na kone enka mugamba. Kunyanya mbamu yao, obude nga wagulijo, nekuja kaka antuka kwa tanga kare, katono nyewe katika wanga mufomu ya
nga mukka ngolaba ng'omukka wallahi billahi tallah omuntu yenna ng'alimu obukkiriza bwakatunulako yarifu anna hunaka rabb wategerera nti wano waliwo allah tabaraka wataala akantu kanywa amazzi nga bwolaba empiso omanye empiso empiso ebagisika amazzi bwekatyo ne kanywa amazzi nkagatwala waggulu mu ggulu fa kalil min khamsa daqa'ika dakika zitawo nga ttaano zokka ekuba neetonye kati neyewunyiza nnyo ebyo bagamba fasalu ahla dhikiri in kuntum la ta'lamun bwoba tobiwulirangako genda obuuza abaali bawanganiddeku ku nyanja bajja kikubuulira ekintu ekyo nakiraba ku tv bakiyita batya seeka omuzungu era ekituli ekireeta mu luzungu naye nakyerabire obwongo bukyerabire abange kati bw'obitunuulira ebyo byonna bikutegeeza nti anna hunaka rabb eno mabega wa bino waliyo rabbuha waliwo nannyini byo abikola bino tekasimaila emmunyeenye ezo muziraba bwe tuli batutuuseyo okwogera ku munyeenye biiznihi tabaraka wataala ndibabuulira nti emmunyeenye ezo hayatun bintu ebiramu ebiramu ddala nga biramu allah bali batutuusizayo biiznihi tabaraka wataala kakati kyenjagaddemu kutegeera nti rabbul alamin nannyini ebyo byonna huwa allah yani kati ogwo muteeko mu miteeko gya tawhid wahuwa tawhid luluhiya omuntu okutegeera allah tawhid rububiya barakallahu fik tawhid rububiya okutegeera allah kubanga kibaita tawhid rububiya huwa litiqadu anna hunaka alkhaliq ye muntu okutegeera nti waliyo omutonzi eyatonda ebyo alkhaliq almalik nannyini byo arraziq nga yabirabirira mudabbiru umurahum nga yateekateeka ebyo byonna entambula yabyo ekiwuka kikeera ku makya nekifuluma obwekiro nekibeera mu nyumba yaakyo nga mwekiri mudabbiru umurahum ekiwuka law annakum tatawakkaluna ala allah haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuku tayyib nabbi bwatu begambe sallallahu alaihi wasallam nti singa mwali mwesigamira ku allah haqqa tawakkulihi obwanyini bw'okumwesigamirako la razakakum allah yandibagabiridde kama yarzuku tayyib nga bwagabiriri embuzi gwogitwala ku ttale tagdu himasa n'ogitwala ku ttale n'ogisiba wallahi fayakul neerya nekkuta gwe n'ova ku mulimu gy'ovudde nga zikoze zitya zibuze allah nabbi agamba nti wataruhu bitaana yembuzi ekomawo nejo ebikomawo nga byonna bikoze bitya nga bijjuza ekisakiro kyabyo kati omuntu bw'oba n'obwongo obw'amaani obwongo obw'amaani omanya nti anna hunaka rabb nti waliyo nannyini bintu bino allahi yatasarafu fi hathi lumur nannyini byo ntegereka baraka llah fik obulamu bwaffe mubulaba obulamu bwaffe singa abantu tebabuyingizaamu bwongo bwabwe singa tuwangala nga bw'olaba embogo nga bw'olaba empologoma empologoma etaliiko agikuba mpiso newangala emyaka miyitirivu n'ebeerawo ntegereka falamma adkhalu nnaasi uquulahu abantu batandika okuyingiza mu bwongo mu bulamu bwaffe ne bayingizaamu obwongo bwabwe tabaddalat obulamu nebukola otya ne bukyuka kino tero kikubira abantu ekifaananyi ewaffe ensangi wali olwo omusajja dokita yali mu amerika profesa dokita wakabi nnyo mu amerika amerika emuwa ssente empitirivu mugagga
Miaka jone jia wanga la muamerika naga mati haka maroku zimbe wafe yo Uganda ngeende wafe yo mpumule. Miaka nkoze minji. Akadi. Na kuma Uganda bile consultant. Tude wakawe sente zijia. Afa muamerika aga mati. Ngeende wafe kuumula. Ine musula Uganda ne bintu makazi mbiga bei. Uongo wewe buchi. Wewe uli, ofensa. Yaze Uganda kuumula. Wetuke Uganda, aumule, na mbara wiki sibiri. Ufenda bali wano, mwali mufunye kaka antua kakukukira murubuto no, kwa chaba kansimbi murubuto. Yewe ya kawuli uongo wali wa amani. Naga matika. Manyama wali loge Uganda, sige siga. I have to go back. It's 2 days and they come back. Never unchecking. Two weeks. Sent away. Now again, I want to make it. I don't take a chuma. I'm Kevin. Buri doctor yaita munne, buri professor yaita munne. Agenda kula baba mukungani deko, ababuza chichi. No more. No more. Yeba nese mwenda wano. Doctor muna fetu mwuguli ya chitufu. Professor naja na mga ati, chitufu chiri ntingenda kuandika research. Umbela jengu sanzeko. Sijidaba mkua wala wana. Chichi. Bagi ndoke vino msuo kutuwala omusayi kumaugwe. Uva kumutima kutuwale kumaugwe. Ngokuva kumuti okuva kumutima gwa kutukadda nenge byewunyisa omusayite guyika maugwe wonderful tosobola kuwangala ya doruna kutusoboka nakukutusa teguyika maugwe omusayi guno babuza guyika wa exactly guyika kateyo knowledge nene nda kuandika research proposal ya ngugwe yuwa. Nae doctor amache tugenda kukola ati Michael ni doctor munafa kati chimu kubibiri londa ko chimu either tukulongo somso wakuli tugu tugusibe obosi gadde ku bwaka tonda utambuleza bwa doctor mulo kuli nomo gobera bakale kale sente weziri. Yaba gamba mumba tete kati mwenetensa ini inge sato wezi mwenetensa ini inge gobita biyangu wallahi singaba ntumbulamu wawe tewa ingizamu magezi tewa ingizamu magezi gafe tuwa ndibande bala munyo okusinga watu yorwale doki nabamu tuwa na mthieta Uganda yabadde akomera wiki sibiri yakomera mukesi. Munda kusafira mazo kude Uganda. Mukesi. Singa yamanya nti waliwo nanyini kubikola bino. Yandi badde abeerawo obulamu obunene. Adkhala fikratahu albatila wa aqlatahu attafi'a obwongo bwe yabuyingiza mu Allah tabaraka wa ta'ala fa ahlakahu Allah. Allah namuzikiriza tabaraka wa ta'ala. رب العالمين توحيد الربوبية الله بيرجع ما أنت يبوز أنت أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أبان توابا بروزا خلقوا من غير شيء باتون دي ودلت ولي وشي باتون زيزا kale bwa ina magezi manji nyo amhumul khaliqun obebe babala bababi tonda wala in sa'altahum bonotula no buza ba professor man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah bonoba buza nyatonda gulweryo nali tonda kubanga Allah yagamba subhanahu wa ta'ala yagamba tuwahiya dukhanun
فقال لها وللأرض اتيا طوعا أو كرها قالت أتينا طائعين إنسي واتو بيجيتونا نقر ويجيتونا كانت رتقا يقام الله تبارك وتعالى أنت إنسي نقر بيالي وام صوت الأنبياء ففتقناهما الله نبيا ونم وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا تبصرون ناتونا مزنغ ويبنام وابو لشتون لشنة bono gendo babuze badokta ba professor bonna bajagamati amazi we buki nenga Allah yabegere myaka ebe orwaro batula ntakira ku discussing adala kulana ki yayogera kino esine guru byali wamu Allah nabyawula na dire guru neri wamvu neri gende iyo na dire esine ajiteko ono byali bitya batula ba discussing nenga alai بين كده القرآن لو أسلموا لسهل لهم سنجاب السلام كتان بدل تشان وجباري كتاب الله يقول سبحانه وتعالى أنت الله ويا الله خالق كل شيء ينني لكتوندا بيون نبي يوتون لكبوت خالق كل شيء نروبوت ياجتوندا روبوت nari gabo mubuka ngantu ngarabe nyonyi nimukanti nyonyi yugiraba wallahi fatabaraka allah ahsan al khaliqin allah yatonde nyonyi yoyo nangati allah si yitonde eh acha allah si yitonde ya allah ya yitonde nyonyi habire pa ngamba tageza ka nyonyo benyu ngambe nyonyi na tandi ko ku discuss Nambuza chibuzo shimu. Nambuza antikare guwe, ania kuzala. Chitata wa mwebundi. Nambuza uli mwana wa jajawu, uboli mwana wa chitawu. Guwe, uli mwana wa jajawu, uboli mwana wa chitawu. Ato wongo wongo nafu, agamati ni mwana wa tata. Na atabayati mwana wa jajawu. Aboluganda petuli bana bajjajjaffe kyobola nga Allah tabaraka taala yagamba millat abikum ibrahim tata wa fayad ibrahim alayhi salatu wassalam jajja wa fayad alayhi salatu wassalam zikr tabaraka allah fik petuli bana badam nemugatu bobo wongo bunawe butegera ndo mwana wa kitao bilwa robot ne nyonyi to jabbitegera ekitofu kiri tuli nti tuli bana bajjajjaffe nanyi ni kutonda nyonyi ani ya mutonda Allah tabaraka taala tola bomuntu nga tawana riziki ajinonyeri amaliriza bie الله يقول لك كل من يرزقكم من السماء والأرض أما يملك السمع والأبصار والأفئدة ومن يخرج الحي من الميت ومن يخرج الميت من الحي الله يقول لك يقول لك يا نيالا بن نبي تون دي بن موسي أنا بن أبي الله ورزق ومن يجعل أن الله رازق توبنا أبونا الله يا ربي الله يا ورزق توبنا أبونا وطلع مدرس ومتما متبين كفنيو Omalirizo bade tosubira mwezi guno kufuna sente nga Allah zirisi mbere jyo tosubira okubona bona kwacha okubona bona Allahu raziqun wali Allah seka nakula byingu tuka muziki ku muziki twano kusawa 12 ne kitundu ale guse bikutuka sawa bi Shetani wende kuati de wewe. Baba namba 2. Baba namba 2. Kati law haqqaqna at-tauhid ar-rububiyya wa at-tauhid al-uluhiyya wa at-tauhid al-asma'i was-sifat singa tauhid tumkuata rububiyya nitumunyweza ku mitima jafet Allah ya tugabi na tabarak wa ta'ala wandi yingi dejjana afshaltum at-tauhid ar-rububiyya tauhid ar-rububiyya tumunyi anyi abuka mitima jafejibu usabu usa
في من يخلق في من يرزق في من يحيي ومن يميت وانيتا انيا وبلم انيا لله انيا ورزقي سينبك كسنت الله اجنو جنجير الحمد لله رب العالمين رب العالمين ورب العالمين ربي ورب إيه؟ ربي ورب ربي الحمد لله رب العالمين وبعد الحمد لله رب العالمين إيه؟ الحمد لله ربي رب العالمين يا والله يسوع سينغو بزي يسوع سينغو بزي إرومون توايغو كسم سورة الفاتحة القرآن موانغويرا دو أكوبان تبان بروزان ترمانيو كجسوما نيغا تجسوما كمجسوما الحمد لله رب العالمين وغامي تمتكو التوحيد وغبيتا ومتكو التوحيد الربوبية توحيد ووبتوندي ووبتوندي ووننيني توحيد وقاولا الله تبارك وتعالى ووننيني بوي انت ينننيني ويونيفاسيون ينننيني وانسيون يكابوه جونجيرا mwenye muswahili kakati ya baganda oye tauhidi asingo obwangu era na bakafiri bonna abali mwakategera bamukiriza bakafiri bonna bamukiriza ndegerekeka na ya baganda abaganda siba siru wabula boya balemu okutegeera Sheikh Ismail boba manyi nti ensi eno yakaba mwenda Mutebi Ronald chuchu era bagamba nti se bonna nnyini nsi stupid ara wenjogera bino waliwo bagenda okunvuma naye nange kambavume Mwadi bansi. Bagenda kufuma ngazenda bakoze ndia. Nda basose. Echi jomani. Wali abantu bebunyole eri emhororo. Emhororo. Baina Katonda wawe bamuyitani. Ishaka smaya ishaka. Obusobozi. Baino wobusobozi naye Allah nabalaga amanyi fatawaffahu Allah nanyini nsi namukola atya namutwala bwe yamutwala aga tutaddewo omulala kakati uli obusiru obutuka ku level ataddewo nego bataddewo ni wamanyi Sokore, ataddewo nego bataddewo ani aba owamanyi ataddewo yabo owamanyi kati mu busiru bwabwe tebasobola kumanya nti bebasinga Katonda wabwe amaki n'abaganda bwe batebafaanagana abaganda bakeera kumakya kabaka takola si bwe kiri alia buli naye bebamuwa teyeto bebamuwa abaganda bebawani kabaka katuli obusiru egayo obusiru ate wamalo wetumala omuwafa abaganda nze ndi muganda nediranga bwetumala omuwa nga gabula
Kabaka yagabudde obuki? Obuganda. Nenga fetu wakoze tu? Fetu wa muwadde. Kati ulia. Enakwezi ya gena naruwala, bule muna kubenduru. Nanyini isi? Akoza atia? Arwadde. Aa, wano mu Uganda wante wolo basawo basola kunzi janjaba. Ne bamutuse Germany, bamutula Germany. E Germany. Nenga baganda bonna bali kufuile. Kabaka wange singata fa. Kabaka wange singata fa. Nanyini isa solo kola atia? Kale ki wallahi kyandibadde kimala bonna. Abaganda okutegeera nti wallahi be mwogera mulimba ono si nanyini ki. Iyi wallahi bagenda kunvuma naye sifudde. Tuyinza kuddira muntu munyoomuufu asembayo kuba munyoomuufu agenda mu toilet. Kale bw'aba musiraamu ng'agenda n'amazzi falhamdulillah. Naye ng'agenda mu toilet nga yanywedde n'omwenge n'atamiira n'agenda mu toilet nga talina yadde amazzi mu bukyafu obusembayo okuba bukyafu n'ogamba nti oyo nannyini nsi. Kati ffe abasiraamu twasukkawo okwo kulevo amagezi ago amatono twagasukkako okwo ne tugamba nti ffe tuli bagezi. Allah rabbul alamin alhamdulillahi rabbil alamin. Sabo kitiibwa Allah tegeeza abantu bonna nti nannyini nsi ye Allah tabaraka wa ta'ala. Kale wallahi ne bwaba nga ye haji gundi n'amala ekyo n'akikakasa n'akiteeka ku mutima gwe n'ayagala n'akiteeke ne mu baana be. Abaana baffe, abaana bange, mwagale nnyo Kabaka wamu. Ofiiriranga Kabaka wo. Naye nga tatuuza ku baana be kubagamba nti la ilaha illallah. Kakati obwongo bwaffe tubufunze era tubugaziye nnyo. Bwe tuba twogera ekigambo ti alhamdulillahi rabbil alamin, tumanye nti wetwogera nti rabbul alamin omulezi we nannyini Kabaka wabakabaka rabbul alamin ye Allah tabaraka wa ta'ala. Obwongo bwaffe tubugaziye. Buli imamu wagamba buli wabeera mu sala ng'osala esala n'ogamba nti alhamdulillahi rabbil alamin yaakhi toyita n'obuyisi. Omu ku baimamu almutadabbirun lilquran yajja emimbali okusaaza abantu iwallahi ekigambo kya mulimu okwakula Allahu akbar. N'atandika alhamdulillah sinza kugamba byalowooza naye obwongo bwange bwatandika okulowooza nti abadde alowooza ku Allah tabaraka wa ta'ala. Obwongo bujja Allah yenanyini nseeno eno alamu yonna ya Allah. Olwo nno kati omuntu atalina kyamanyi ayina irimu entono bw'atunuulira ensi eno alowooza Uganda. Allah yenannyini nsi eno. Kale susaawoko obwongo katono nnyo ogambe ne Kenya ye Allah. Ye Allah katabayo ali mu darasa eno atandika okususaawo obwongo n'agamba ti yii rabbul alamin ye Allah wa bamalayika kubanga teriyo kitonde ng'oggyeko arushi ne kurusi kitonde kyekiddako obunene ng'oggyeko arushi ne kurusi kitonde kyekiddako obunene jana
ملائكة. كاكات والله ومكسلان بواتو وابيرا إيفا يدهشن تنجي سوما تيموني تنو كجادا نكو كبوزة يبوزو يبفن نبو يبتو وجمو دانا سابعي نبي آغي نو كبوزة بياسو نو كبوزة بابي جينا تنجي يبسر من نبي سوما عظم خلق الله يبتون دي بسنغو كبابي نيني ubitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala asab'a omusanvu ebitonde bisingo kubebi nene wa ajlatu al-ithbat 'alayha nobujulizo kubinyweza uti bisingo bunene omudarani ko kubuza mabanga ari ko busera ndo bino bebuzo bwatu bwabera ngobwongo we mushaghala obwongo we burowoza nyo aroza ku kitono naroza ku kinene kakati nasome ayiga mate rabbul alamin nagati ne guno gunene nyo gufana bwe kuti allah yenanyiri gwo sana je singo gwe tine arsh singa twabadde ku kamera eno nandi ogedde chikala ne waro kamere eh waro kamere umuntu waro kamere yigendereza yajogera ngo kudde ku kamere Allah subhanahu wa ta'ala an yu'allimana ma yanfa'una wa yasidna 'ilman innahu 'ala kulli shay'in qadir wa ila liqa'in akhar qariban insha Allah Allah wana watusinkanyiza mungu yugudia kujia kwa tunolila ayet lako igamati ar-Rahman ar-Rahim njaka lukuka jukiza barakallahu fikum betuwele na umudarasa eno nti aye yutuwajibuka ebigambe betuwabibuka betuwaji kusama bismillahirrahmanirrahim mujukina bulu njine munga manti insha Allah tujabira mamu al-Fatiha faliyabhaf kulla bahithin buli muntu agenda tunolile bigambe bi ar-Rahman ar-Rahim ar-Rahman ar-Rahim bigambo binene tubitandikire ko omurundi gwa fogujja Allah ngatuwaddo bwangazi jazakumullahu kullal khair wa barakallahu fikum wa kathara Allahu min al-mukarim subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Assalamu alaikum. Kankwanjulile Bukhari Junior School and Quran Memorization Center. Tusangiwa na kuwa debulenga. Tulina nasare ne primary. Ni wankumade tulikumusinji kwa busiramu. Tusomesa na masoma amalala. Tutumbule bitone vyaba. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kati okusome dini yo busiramu. Chifuse chango. Nkwanjulira. Sibawaye Islamic Center. Abasangi wensanji. Basomesa emitendera je dini ejenja ulo. Atenga tebalina komo ku myaka ku mitendera okuli ibtidai idadi ne sanawi eranga basomesa abantu ab'emyaka gyonna nawe yagala okusoma online classes ngo yagala kusomera ku Zoom WhatsApp n'emikutu emirala jyanguba kusomesa Quran tilawa tajwid tafsir olulimi oluwarabu ne yasaluna sibawaye Islamic Center basangibwa nsangi eranga okubafuna bakubire ku 0758 My name is Royal Masuruka. I am a student from Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. I'm going to recite Suratul Qiyamah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyawmil qiyamah. ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب My name is Ryan Masuruka. I am a student from Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. I'm going to recite Surah Al-Qiyamah. أعوذ بالله من الشيطان